Waliwo abazadde abatuuze b'ennabbinga balina omwana Kasirivu Maka ow'emyaka esatu nga baagala obukadde 15 okumulongoosa. Sabaana bamukedde ttivi yenna buli ayina kalina akalona kalina anyambe bagamba omulongoosa ennaku z'omwezi nnya omwezi ogwokutaano. Abazadde bano bategeeza nti balina obukadde 2 kw'ezo beetaaga era ng'abasawo babagamba nti yeetaaga okulongoosebwa mu bbanga eritali ewala. Basabye abazira kisaabala Bukedde TV babasondereko ku ssente omwana waabwe asobole okulongoosebwa. So tusabira muzira kisa yenna ayina kyalina kyonna asobole okukiweereza mu ngeri yonna asobole okumalayo ssente ezo kuba n'obudde bunyini. Ate ye Zaalwango Esther ng'abeera Makerere yazze wanne mutabani we Okado Juma ow'emyaka esatu nga yazaalibwa n'obutuli 2 ku mutima nga yeetaaga okulongoosebwa. Zaalwango agamba nti kitaawe w'omwana ono nga ye Okado Junior yamuddukako ng'omwana yakazaalibwa oluvannyuma lw'okusanga ng'omwana ayina aniya era n'alongoosebwa. Nga ndi mulago balongoosezza omwana aniya nagenda okudda nga yadduka. Sina taata, sina maama, sina asobola kuntaasa yenna. Yawombuzibu bwenkyo. Agamba nti abadde akola emirimu egy'enjawulo egibabeezaawo kyokka nga ssente z'afuna azigula mu ddagala nga kati aziweereddwa bw'ati n'asaba abazira kisa bamuyambe nga bayita ku ssimu eno gy'olaba ku Bukedde TV. Landlord akeera bukeezi ku mulyango kati simanyi yendaga kuba ntaata w'omwana yadduka. Yagamba tabeera na mwana wa bizibu. Waliwo n'abakazi babiri abazze wano ku kitebe kya Bukedde TV n'omwana eyakonziba ate nga yazimba omutwe nga bagamba nti maama we yamusudde ku mulyango gwa taata wabula nga n'okutuusa kati taata w'omwana tannalabikako. Tugenda okulaba nga tulaba omwana obudde buziba nga taata we tannadda. Kati nange nekwata omwana nemutwala ewange. Jali ya Nafuka ne Debula Nansereko ab'Esseeta Mukono be bazze wano ku Bukedde TV n'omwana eyakonziba. Bano bagamba nti baliraanwa b'omusajja gwe basuulidde omwana era oluvannyuma lw'okulaba omwana ono ensonga bazitwala ku poliisi wabula nga poliisi yabagambye bagire nga babeera n'omwana. Ssaawa zino wetwogerera ensonga ziri ku poliisi twatandikira ku RC okumuggyawo okumulyango. Ayina obuyambi kuba ku namba z'essimu z'olaba ku Bukedde TV. Afuwa na chitio, nuri ya tina magembe na nyombi Kenneth, wakusa kidegwe ino, kwa Bukedde TV.